tuli ku Ugandan lifestyle. Nze wa Somali, bwe bali nyo kwanga mtugoberera. Nsubira muri bulungi nyo obulambuga mabutya. Nina press statement. Esobodo kubanga evayo abana Uganda ekirode kyongera ko ngakitugo yembirizi. Tulabika nga nti twe tuongedde okuteeka mu nkola ekyo kwagala okufuna eddagala. Embeera mwe tuli eggwanga ligenda kwongera okuzinga masinga tetufuna vaccine eno. Naye nga kirabika government ne Ministry of Health amedde sitibyo na bongedde okuteekayo amaanyi n'essira okulabika nti tufuna eddagala erijjanjaba oba erigema COVID-19. Eddagala ojjukire lyamungeza lyafuluma dda era mbu liri liri approved ligenda kuba liga biwolede era nategeddeko nti Bungereza abantu bangi balinza okubanga bifuna eddagala lino mpola mpola. Naffe Uganda twateeka dda okusaba era nga press statement eno ya Lungereza kangisome mu Luzungu nga bitugivunula okusinziira bwegubadde Ministry of Health kyetuwandikidde batugambye bati paragraphs za njawulo manyi nti byobulamu bino bye bitagenda mpola n'obyekennenya soze kumala gayita kunkaniramu. Aba task force ya COVID-19 meeting gye batuuzizza president gy'abaddemu ku State House ku lwomukaaga baagituuzizza kkulo January 21 bino bye bivuddemu ku ngeri gye tugenda okufunamu eddagala n'okuliga baani abagenda okusooka baani be beetaagisa tugenda kukola tutya okusinza ku biri wano. Muno meeting bagamba bati there had been a surge in report cases of COVID-19 within the country up to 88% or 22 cases during the last 3 months. Nti tufunye abalwadde bangi nnyo ebitundu 88 abalwadde be tuyina mu ggwanga tubafunye ebbanga la myezi 3. Ekyo kiba kibi nnyo, kitegeeza obulwadde buli on the rise buli nnyo nkya n'eggulo. Mu meeting muno bongedde okutubuulira bino wammanga. There is an urgent need to access COVID-19 vaccine for the people of Uganda, not only as a mitigating strategy against severe disease and deaths, but also public measure to enable safe return to normalcy or to normality. Twetaaga eddagala okusinziira ku meeting eno gye batuuzizza president gy'abaddemu n'abaministri bagambye nti mutuufu olwadde nga gye bulinnyamu. Twetaaga eddagala mu mbeera yonna esoboka awatali yadde okusaaga era president bwatyo bakkaanyiza ku bino wammanga mu meeting eyo. The meeting resolved as follows. Biri ebintu bina kambi bannyonnyolo ebiri ku nsonga za COVID-19 nenge gye tusobola okufunamu eddagala lino. Bagambe Uganda will participate in the global COVAX initiative for COVID-19 vaccine access and has already submitted an application to the effort which has been accepted by the Global Alliance of Vaccine Initiative Gavi. Nti tugenda kwetaba mu nteekateeka y'ensi yonna ey'okufuna eddagala erigema COVID-19 era okusaba kwaffe ng'eggwanga twakuteekayo dda. Bino batugamba bibadde mu meeting nabasomera ku bbaluwa minisitule gye yawandikira aba COVAX tufune ki eddagala lino era abatya okusaba kwaffe omukama mulungi aba b'ekitongole ekyo kya Gavi bakkiriza okutuwa eddagala. Kati bino mangi bagambi wano wansi batugamba nti based on the evidence available and the recommendation of the scientific advisory committee of the Ministry of Health, Uganda will access the vaccine from AstraZeneca. Okusinziira ku ba scientist baffe committee yaba scientist bakugu bye batunyonyodde bagambye tugenda kufuna eddagala nga tujja mu company eya AstraZeneca. AstraZeneca eno it is a Swedish British company abantu yogedde mutufu wabyo company ya ba Swede e operating ira e Bungereza omulimu gwayo it is a Swedish pharmaceutical it is a Swedish British pharmaceutical company ndoza yogedde bulungi company ebe Swede obe Sweden ngekolera Bungereza nga nkozi ya ddagala ene ya AstraZeneca yegenda okutuwa eddagala enekola mu kufulumya amadagala ag'enjawulo omuli aga kansa mu nsi yonna yasobola okwapruvinga eddagala yasobola okukola eddagala lino eryasooka katale nga liri kiriya era liri pande likkirizigana nti lirigenda otujjanjabisa kitegeeza okugenda kulijja Bungereza. Wansi batugamba nti Uganda will also explore other traditional vaccine options such as the one from China when they receive approval from the World Health Organization. Nti era tujja kwongera okunoonya amadagala amalala mu nsi ez'enjawulo okuli n'eryo erya China singa linaaba oba ganaaba gali approved by World Health Organization esaawa yonna
Nenga AstraZeneca ye Bungereza yegeno soko tuwa. Basembya yoki. Bagambe the access of the vaccine will be done in an equitable manner, starting with the most vulnerable and those at more risk. Nti engaba eddagala tujja kukigaba mu ngeri ya bwenkanya. Nga tutandika n'abo abasinga okuba obubi the vulnerables, n'abo abali ku risk. Abali ku risk yokufuna obulwadde ng'abasawo bannamawulire mubabategeera abali ku front line abantu abatambulirwako ensonga be bagenda osooka okufuna eddagala lino kubanga tulina okubafuula ab'amaanyi basobole okuba nga tebajjanjaba basigadde ekyo mukitegedde ne basembyeyo nga batugamba nti the meeting directed the permanent secretary of Ministry of Health to initiate preparation to ensure readiness to receive and expeditiously distribute vaccine to the population. A meeting yawadde mukyala Dr. Atwine Oda onabera PS Permanent Secretary akulira okukwasaganya emirimu. Bamuwadde Oda okuva wakaguta nti ateeketeeke public esobola okulisivinga eddagala lino kiriyale oba kyekyo awutugeza so byebyo meeting yatudde dda era okusaba kwaffe abagavi abatu gavi ne Kovac abatwala enteekateeka eyo kugaba eddagala erigema COVID mu nsi yonna obeera bakkirizo tuwa eddagala era eddagala lyaffe liri mu kkubo lijja ntekitegeeza nti temukuuma biki social distancing mulisigaleko nnyo awutugeeza so kyekyo nassaako omukono Dr. Dwana Atwine Permanent Secretary akusika ddamu kitegeera eddagala lijja.